Abantu boolaba bayitibwa ba Ndorobo okuva mu kitundu ky'Kyaddirira baggwanga lya Sabini mu disitulikiti y'e Bukwo mu ttundutundu ly'e Sebeyi mu buvanjuba bwa Uganda. Gawera amaka 169 nga beefuutise kuyiikayo ettaka emu bweti mu gombola y'e Kapulokosi mu disitulikiti y'e Bukwo. Kuyiika eno babaddewo okuva mu 2011 era yabaweebwa muzira kisa eyalaba nga bawuliddwa we badda. Baali babeera mu bitundu by'omu nsozi za Elgon Gavumenti n'ebafuumuulayo oluvannyuma lw'okulangirira ensozi zino okuba ekifo ekitongole ekikuumirwamu ebisolo n'obutonde. Ebiseera bwe babeerera mu nsozi zino abantu bano batunkanga n'ab'eggwanga ly'Abapokooti abaali mu bugwanjuba bwa Kenya ababalumbanga okubanyagako ente zaabwe era lwabanga lutalo lwennyini omwabanga n'okuyiwa omusaayi. Some of our parents died there. We were pastoralists, so we did some agricultural activities, planting Irish potatoes. Kyokka nga 2 February 1999 Bandoloba basooka okulowooza nti balumbiddwa Abapokooti bagenda okwetegereza nga ab'ebyokwerinda wano mu ggwanga be babalumbye okubasengula mu nsozi. We lived there until the year 1999, February 24th. Very early in the morning at around 5 o'clock, we had alarms and even bullet shoots. So when we got up, we thought these were the Pokots which used to be raiding our people. Balumiriza ab'ebyokwerinda okusaanyaawo enju zaabwe n'emmere ne babaleka mu kyangaala era awo bwe baava okutandika okubundabunda n'okuyagga. The police, the UA forces, and then the UPDF with even the red tops. So they had burned all the houses, all the granaries. All the animals were taken, which the animals they had got. They gathered the animals, the livestock, and they took almost all of them. Bangi ku bannaabwe baafa enjala ate abalala ensolo z'omu nsiko ng'empologoma n'empisi z'abagajambula olw'okubulwa we basula. Now the soldiers continued for several days coming there hunting us until some of us were living in under rocks, others under big trees. Okusinga abakadde abaana n'abakyala embeera y'abanyiga ne bafiira mu kiseera ekyo. Bakaawo nabo badduka mu bitundu by'ensozi ne bakka wansi gye zitandikira mu disitulikiti y'e Bukwo ne basenzebwa abazira kisa naddala bannaabwe ab'eggwanga lya Sabini. So they started asking our brother, the owner of this land, why should we do at least give us some land? So that man accepted that land up to here. So they constructed tents there. Those ones who had not tents constructed these grass-thatched houses. Kyokka okuva olwo obulamu bwabwe bwazingamamu ne gye buli eno tebalina kifo kya nkalakkalira we bayinza kugamba nti waawo weewaabwe kuba mu bibira gye baali babeera kaakano kkuumiro lya bisolo. Kuyiikayo ettaka eno kwe babeera bamazeeko emyaka 14 gye baali babeera kati balengerayo obulengezi kuba wali kinnya na mpindi. Bw'obeetegereza amaaso n'emibiri gyabwe gikulaga nti bajjudde ennaku. Because of our anger, because there was no help, there was no food, no clothing, no shelter, no land to cultivate. Because some of our brothers and sisters were going even across Kenya looking for work, to be paid to get food. Until one of our people was killed by a buffalo, just around near Swam. Yiika omuzira kisa gye yabawa ebamala kusulako obusuzi mu ngeri y'omugotteko nga tebalina we balimira era ekyokulya bawamma kiwamme. Okufaananako n'abantu abalala abalina obulamu buli lukya bongera kuzaala ekitegeeza nti omuwendo gwabwe gweyongera kyokka nga kuyiikayo ettaka eneemu kwe balina okwenyigiriza. In terms of population of those ones in Teriet camp, there are 169 families. And as time has been going on, you realize that these people have also been giving birth. The population has been growing, and now the number so is increasing. Ebisolo bye balina bakaluubirizibwa okubiriisa kuba gye bandi bitutte ku ttale ab'ekitongole ky'ebyomu nsiko tebabakkirizaayo. Gavumenti ezeesuubiza okufunira abantu bano weebasenza naye kati giri myaka 25 terikyakoleddwa. Yakoma ku mmere ne weema ze yava wakati wa 2011 ne 2015 ne balekerera beefeeko. Bwe bajja wano basooka kuweebwa tent oba weema mwe baasulanga. Okuva mu mwaka gw'2012 tebaddangamu kuweebwa kintu kyonna era obusiisira buno bwe baazimba tebakyasobola na kusala ssubi mu kibira okusobola okujja obuzimba era enkuba bw'etonnya ebaggweerako. Abantu bano beerabirwa era beetaaga kudduukirira naye bakubye omulanga teri abayamba.
Batutegeezezza nti baatuuka n'okwekalakaasaako ng'eri bannabyabufuzi bwe baagala batuuke mu kitundu osanga lwe banaaweerako naye ebyabaviiramu tebyali birungi. Kyokka bagamba ne bwe bakkakkana era badda mu ssengavuddemu ngazzeemu. But basically, we were shot by the police used tear gases, live bullets, rubber bullets, until that man went back from the way he did not reach here. He did not reach here. Bagamba baafuuka kiyini kibi ekijjukirwa amalima ng'ebiseera by'okuwenja obululu bwe bituuka abakungu bangi bavaayo okubasuubiza ensi n'eggulu bwe balondebwa ne badda mu ggoloofa zaabwe ne beebaka ne bagangayira ng'eno b'enkuba n'enjala bibagoyanga kalo. Batuwadde ku kitabo ky'abagenyi ne twetegereza abakungu mu gavumenti abazze batuuka mu kifo kino okuva mu 2011 okutuuka mu 2017 nga bonna basuubiza mpewo. Nga 16 Januari 2016 eyali ssaabaduumizi wa poliisi General Kale Kaihura yabakyalira n'akuutiza ne bwino mu kitabo kino. Ebigambo bye yawandiikamu byali bigamba nti tubasaasidde nnyo olw'ebyabatuukako era ebizibu bye muyitamu tujja kubigonjoola. Wakayita kumpi emyaka 10 okuva Kaihura lwe yawandiika ebyo era yamaamula nadda ku buduumizi bwa poliisi naye terikyakoleddwa. Oyo olwavaayo eyali minisita omubeezi ow'ebigateberaze Musa Echweru naye n'akyalira Bandolobo nga 18 Ogwokuna 2016. Ebigambo bye mu kitabo ky'abagenyi byali bigamba nti azze kubafunira w'abasenza. Kyokka ne kaakano be yagenda okusenza bakyali gye yabaleka. Omulala gwe twalabye mu kitabo eyali minisita w'ebyobulambuzi Profesa Ephraim Kamuntu eyabakyaliranga 9 Ogwokubiri 2017. N'ono yawandiika nti ekimututteyo kukola ku nsonga z'okusenza abatalina we babeera. Olwo minisita ono Kamuntu yali ne minisita Musa Echweru eyali azzeeyo Ogwokubiri nga baakulemberwa Ssaabaminisita Ruhakana Rugunda. Ku bikonge bya gavumenti byonna ebigenze mu kifo kino abantu be baasuubiza embeera yaabwe yeeyongera kuba bubi ne gye buli eno. The Deputy Prime Minister General Moses Ali brought the tents. The Right Honorable Ragana Rugunda came up to here and addressed us in 2017 and promised us that he was going to resettle us within a month. Remember, these people were pushed out from 1999. Up to now, nobody has come in to solve the problem, even when government officials have been coming. And government kept saying they're going to resettle them. To date, they've never done so. Last year, when we brought this issue into Parliament, they promised us that there is a fund that's set aside to help the communities that are suffering. Betwogeddeko nabo balowooza nti Ssaabaminisita Ruhakana Rugunda yali aliko watuuse ku nsonga zaabwe kyokka ne zituuka ne ziziŋŋama Pulezidenti Museveni bwe yamusuula ettale n'amusikiza Ssaabaminisita Robinah Nabbanja. Kaweefube waffe okwogerako ne Ssaabaminisita aliko kati ku mbeera y'Abandolobo azaagwa butaka. Kyokka wali watutemezzaako mu ofiisi ya Ssaabaminisita nti bbula lya nsimbi lye lyaziŋŋamya enteekateeka z'okubasengula. We do apologize that sometimes we took too long to take these actions. To the extent that by 1994, there were still people who were in the mountain. But if they were kept there, those services would not be there. It's unfortunate that to date there are some who are still not yet accommodated, not yet settled. But the government, every other day, if we've been following the speeches of our leaders, the planning documents, the efforts to resettle people is there. Embeera gye balimu ekwasa ennaku nga n'enteekateeka za gavumenti nga PDM zibayita bbali. Ab'akakiiko ka Equal Opportunities Commission gye buvuddeko bavaayo okunoonyereza n'okulaga ku bantu abatafiibwako mu Uganda. Petuwa 2 okuva mu kakiiko kano atubuulidde nti ennaku n'okukaaba kw'Abandolobo mu Teriet bakumanyiiko. I know that I may not echo, but there is a consent judgment that was taken between the community and the government, and that consent judgment has never been implemented. Equal Opportunities Commission is also interested in the same. We want to follow up on the different components of that consent judgment, and we want also to know why it has not been implemented. We have never accessed any government program like a NADS program, wealth creation, CDD, emyaka, up to today PDM, as if we are not Ugandans. Mu Desemba w'omwaka oguwedde, Pulezidenti Museveni bwe yali atalaga ebitundu by'e Sebeyi mu kaweefube okulondoola enkola ya Parish Development Model yasuubiza okusenza bannayuganda abatalina waakubeera. Mu bano yalonkomayo Bandolobo bano ab'omu Sebeyi nti be bamu ku baatunuulidde. Wabula oluvannyuma lw'okulindirira emyaka 25 beebuuza obanga ekisuubizo kino kirina enjawulo ku ebyo ebyakolebwa mu 2016 ne 2021 bwe yali awenja obululu.
oba olyawo ku mulundi guno ekigambo kye kinaatuukirira. But government had earmarked some land around Kapsegeki there, and some people were given, but the whole exercise was not complete. The president has committed himself to addressing that problem. Elders are going to be called to interact with him so that he understands much more what is happening with this particular community. Patrick Senyondo, NTV Kusawe mu.